Omulabi wa Delta TV omulungi, nkwaniriza, webale nnyo, webalire ddala. Olunaku lwa Sande muli mutya? Mwebale gye mutuusaako engalo. Nze Saalongo Lusibanga, bulijjo pulogulaamu Enkuluze mwe tukuleetera ensonga ez'enjawulo. Enkuluze ntera okugamba obanga eya ssente, woyagala woolya, oyagala n'olya ku nkogo, oyagala n'olya ku mbiriizi, oyagala n'owuta ku kyenda, ekyo kye tuba tutegeeza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala bannange okutulaba. Bwe tutyo tugobye bumale busonzi weekunya. Abafunye ebizibu tubasaasidde, abafunye ebirungi nammwe wewaawo, wewaawo. Tutambulira wamu okulaba nga ensonga zonna zitambula. Nkimanyi bulungi waliwo abatannazza baana ku ssomero. Kati wiiki zitambudde 3 namba tonnazza baana ku ssomero, naye weeraliikirira. Beera mugumu, abaana bajja kuddayo. Njagala okubajjukiza mmwe mwenna mwenna abaagala okwetaba mu puroguramu Akula Ennume, kino kyekiseera mujje wano ku Muganzi Lwazza ku Delta TV Ekatwe, mujje mwewandiise. Omuwanguzi agenda kutwala ekyapa okuva mu Kirabo Property and Construction Services. Tuyina ente, tuyina tanka, tulina poloti, tulina TV, tulina woofer, tulina essimu, tulina ebintu bingi ebyokuwangula. Kale nno jangu wetabe mu puroguramu Awakula Ennume. Wabula ekikulu, jangu ne siringisa 30,000 obeere nga weewandiisa mu puroguramu Awakula Ennume. Bw'onojja ojja kuba nga oweebwa risiiti. Sasula 30,000 bakuwe risiiti, ate oluvannyuma tujja kukuyita ku lunaku olw'okutongoza. Ate njagala n'okubajjukiza n'ebijjolooto bigenda kutandika ennaku z'omwezi nga 4. Ennaku z'omwezi nga 4 tetusabuukulula ebijjolooto bya puroguramu Akula Ennume ne Delta TV. Tujja kukubuulira wa we tugenda okubeera nga 4 omwezi ogwokuna, ensonga zonna zibeere nga zitambula. Nze Saalongo Lusiba, puroguramu Enkuluze. Siri nzekka, bingi bye tugenda okuba nga twogerako. Kakati njagala nkuwe n'omulamuzi wa puroguramu Awakula Ennume, mbwatenywera kaseke, naye akube ku ndaala, ate oluvannyuma tubeere nga tubambagga. Bakwanjulira enfumo, ate gwe ogalamira olina kutereereka butereere esinga omutuutuli bw'ateera ku mpina, olyoke owulirize ebyomubaluzi, kubanga awuliriza omubaluzi amatata gajjako ebikalu nga bulijjo, era atambulirako awali enkalazi bw'afuna olusekwa alabe engeri gy'ayinza okwekansirira amalombe ag'enkalazi oba ag'engogolo, alabe ate era engeri gy'ayinza okuvubiriza ku mimiro. Nange bwe ntyo ntuuseewo, omunyumya akubuganya oluwayo nga bulijjo, era omunyumya atalojja birooto. Nabategeezaako nti nno endwadde ennene tewonera lunaku lumu, gwate embogo bagikuba effumu limu lyokka, gulinga muwagajjo ogw'envubu, enkulu n'ento toyawula. Kale nno nayimba n'enderuka ng'afunye ow'eddanzi, si wankawanka nga wamma alina eryazi n'essebintu. Kati nno nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro, nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowolo, omunyogwavu atalina mazzi talya saava, omwana ow'abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda, era Ssaabasonyiwa lukaluwoomya okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Balugera bajjajjaffe balutuusa nti awayira n'atasiima tamanya buwoomi bwa nsiitisiiti. Kale nno Saalongo munnange, bw'ompeereza akamansukira kano nsanyuse maaso, ebisiga bisaamandege, era nange nentandika okuzinuka ng'alimyewo ekimu ekibibi kiyite ekikulungujjo. Nsiimye nga nandege gyegudde mu lusiinya oba egudde mu ggulukira newuunuuna. Kale nno sijja kulegejja nnyo, newankubadde nti nekijukiza olwogero munnange, obukulula bwe bukoleeza olwogero. Kale olaba lulenda ayambalidde ng'ojjukira Nalubabwe. N'olwaleero tuzze gatutabye taata wa ggwanga, puroguramu Enkuluze. Olunaku nga luno, nga bulijjo, nange mbeeyanjulidde. Bosa ateeterera ku lulasangeye, bw'olaba olulasa Ye kweteeterera kali bamukuukulula, ateeterera ku nnyina. Ateeterera ku nnyina. Era Kakati olulasangeye kyekitabo kyoyinza okuyita dictionary. Ate mu lulimi Oluganda ekitabo kino era osobola okiyita enkuluze, kubanga lino tterekero ly'amagezi n'okumanya bingi nnyo ebiri muno. Kale nno njagala okukutegeeza weekwata ekitabo kino, siringisa 10,000 gyokka. Osobola okujja wano ku Delta TV, oba si ekyo osobola okukubira mu Sibosa ku 0781 599 343, 0781 599 343. Oyinza okuteekako akabonero akagatta n'okola 256 781 599 343. N'ofuna Bosa neweefunira olulasangeye, wamma ggwe n'obeera naawe. Era Sebintu ddala. Oba omumanyi oba Sebintu. Era kale nno tetujja kukoowa kubeebaza kutulaba. Nze Saalongo Lusiba, puroguramu Enkuluze nga bulijjo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bosa, Ssebo. njagadde olwaleero twogere ku nsonga enkulu ennyo. Weewaawo. Njagala twogere ku mpisa neneeyisa. Ensonga eyo nkulu nnyo. Weebale nnyo, Saalongo. Omulamwa guno we gujjidde mu mbeera eno, tubadde twakafuna enjega ey'abantu okuvuma buli kiramu. Naddala ku migunjizo gy'obubaka okwo. Emitimbagano gino abakazi gyatugirira. Bavuma abasajja, abaana bavuma abantu abakulu, abantu abakulu bavuma abaana, Ekituufu. Abasajja bavuma abakazi. Naye njagala tutunuulire empisa n'enneeyisa z'abantu. Nabadde ndaba sabbiiti eyo gye tukubye amabega, waliwo omwana mulenzi eyakwatiddwa lwakuvvoola beene. Bamugombyemu obwala. Bamugombyemu obwala. Kati ate woba otunuulidde mwana mulenzi oyo, era emabegako yakwatibwa n'asibibwa mu Kwegamba kkomera. lwe lugero lw'abajjajjaffe luli olugamba nti omuze gufiira ku mugumba. Bw'asibibwa mu kkomera, tetwamanya yali aliko abantu bavoola. Zero nadde manyi guno gwe gwasoose. Aa, bwe yasibwa mu kkomera, ate bwe yakomawo, yava mu byokuzanyira ku bano abantu ntu n'agenda ku muntu atakwatikako. Naye njagala tutunuulire bosa empisa n'enneeyisa. Tusobola okugamba enneeyisa embi? Era tusobola okubategeeza ensonga eyo. Kubanga mu Buganda kyetulina ekisinga obukulu, tulina ebintu bibiri, ate abantu baffe abamu tebabyawula eyo. Tulina ebintu bibiri, tulina omuze n'empisa. Bino byanjawulo nti mu Buganda tetulinaayo alina empisa ennungi, alina empisa embi. Ekyo bannaffe twawulira nnyo nga mukikozesa, naye mu lulimi Oluganda tekikkirizibwa okugamba Omwana nno oyo alina empisa embi. Weebale nnyo. Bannange. Empisa zaali zibadde ddi embi? Tekisobola kubigatta nti nuwa alina empisa embi, tekikwatagana. Wekibeera nga akoze ekitali kirungi, ogwo guba muze. Ogwo guba muze. Kyonna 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 ekikolebwa nga si kirungi, ogwo muze. Ogwo guba muze. So tetwawulamu nti no oyo nno omwana alina empisa ennungi, ate nga mpisa, ate tukokerako akawakatirwa nti nnungi. Empisa kimaze okwennyonnyola olwo nti kirungi. Mpisa. Empisa kyemalirira ti alina empisa embi, ate tetusobola kuteekako kagambo mbi, kubanga empisa tezisobola teera kubeera mbi. Nolwekyo tubaana bibiri, omuze oba empisa. Waba talina mpisa, alina muze. Bwe tugenda mu lulimi lwaffe olwa grammar, ebyo byebikolwa ebyemala nga Mazima. byemalirira. Nga byemalirira. Byo byemalirira, tebyetagako na buwakatirwa. Omuntu akyogera muli nakitegeera. Kale nga bwe twogedde ku mpisa, kubanga mu buwangwa bwa Buganda empisa kyetegerezebwa nnyo nnyo nnyo, era n'abazadde mu ŋŋunjula eyaffe ey'abaana nga bakyali bampi bigere, bagunjulwa mu mpisa zonna, kuba tulina empisa ez'okulujjuliro, ne tuba n'empisa ez'omu kiyungu, wabawo empisa eziyisibwa abaana abawala n'empisa eziyisibwa abaana abalenzi. Katono nnyo bosa. Omuntu ali eyo atulaba kati mmanyi alina ekibuuzo kino. Era kimusiiwa. Omuntu owe asobola okuba n'empisa naye nga n'emize agirina? Kisobokera ddala bulungi, Oh. kubanga omuntu nga akoze ekintu ekirungi ng'okufukamira n'abuuza, awo lwe tumulaba nti wampisa. Naye bw'aba amaze okubuuza mu maaso ga Ssaalongo, ate ne wayitawo eddakiika 2 ne batugamba mbu atabbye akamyu ka mulira mulira, Ogwo muze. Ogwo muze, kitegeeza byombi asobola okubikola. Mpisa azirina. Ate asobola okwolesa empisa, Afukamira n'abuuza. ate abamu ne bamusanga ng'ayolesa mize. Oh. Bisobokera ddala. Ekitegeeza okufukamira n'obuuza, ako kabonero kwoleka empisa. Aha, kabonero akooleka Era empisa. kakumala bumazi noga nti aa, oyo mwana muwala bannange, newange bwe mutwala, Oh, oh. bwe mba nga saadiba, ajja kunkolera emirimu. Butaleevu. Awo awo awo, kubanga wano mu Buganda n'okubeera nga mulina we mutudde butuuzi, omwana nga muto n'alaba omukadde ng'ajja, n'asitukawo akatebe n'akawa omukulu atuule. Oh. Ezo mpisa. Oluvannyuma ne bwe banaamusanga ng'ali wali mu nva azikuttemu, wano empisa yazoleseza. Yazoleseza wano wokka, kati ate wali atuze Guli ku muze. muze. Naye ate waliwo abantu nga ye omunoonyako n'empisa yonna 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 erabika nga togiraba, ng'ayolesa mize gyokka. Mize gyokka. Kati waliwo wali awakulu nnyo wabadde olaga ng'olaga empisa nti tulina empisa Kati ezo ez'omu buliri, weebale nnyo. Tulina empisa ez'omufumbiro, Ez'omufumbiro. tulina ez'omuddiiro, Ez'omuddiiro. ez'omulujja, ne ku mirimu gye Ne tukolera. ku mirimu gyonna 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 kubaako empisa ezaakwo. Kati tulabe empisa ez'okulujjuliro. Empisa ez'okulujjuliro ze zimanyiddwa. Omwana bamukugira okusimba olukono, bwalusimba olwo aba akoze omuzeeyi, aba ataddewo omuzeeyi. Omwana omwana bamugamba totola kifi kya nnyama kusooka. Ye olaba nakati singa tufuna emmere nze noono kyeyune, nuuwa. Ne batuwa emmere. Eh. Ne tutandika okulya. Butereevu. Kasita.